Speaker Anita Munga atongoze ekibiina ekigenda okulwanyisa ebikulu by'abaana bawala okufuna embuto nga tebanneetuuka. Ekibiina kino kitumiddwa Uganda Parliamentary Forum to End Child Marriage and Teen Pregnancy. Tukulembera omubaka w'Olwamadi, Avidra Olema Ronald. Mu kutongoza ekibiina kino, Speaker akalaatidde abaana bawala nti ensonga lwaki omwana atanneetuuka atandika okukamirira empeke obugenda kumpisa ziza okufuna olubuto kubanga ekikolwa ky'okwegatta ky'abantu bakulu. Why does a young girl go and start using pills, start using what? When you're young, just know that you're young. When you're young, time will come when you'll have all the fun that you want. Speaker alungamiza abaana b'obuwala okwekuuma basobole okumaliza emisomo gyabwe ate webamaliza bakumi bye balina nga ye bwakuuma entebe bwa speaker yawuliriza mu butiribiri. And I will make sure I will keep this seat jealously because I worked for it. I refused to become a teenage mother. So I am going to be in this seat. So you better guard your seats. Eh? Better say I am going to be the speaker, I'm going to be a member of parliament and get it. Awakala pano ne bannakiwa basanyukidde ekibiina kino ekitongozeddwa nga kyakutaasa omwana w'obuwala. Honorable Speaker, our marriage bill is ready because it's one of the efforts we've put in to end these child marriages with penalties, strict penalties, stringent. Speaker oluvuddeyo asinkanyemu mbaka olw'emyaga Theodosia Kikuba ali mukuŋŋanya emikono egy'okujja mu bakamishona abaana obwesige anabalumiza okugabana ensimbi akawumbi kamu mu obukadde 7 akafubo kawana kabadde mu kisenge ky'abakungu katutenda kikezi bimu 3 era Ssekikubo oluvuddeyo aliko by'annyonnyodde. Eno si y'ensonga gy'okyakweka wansi wa kabada, eno ensonga yakuze nnene, eno motion yajja kufuuka kanaaluzaala era bajja girindira ebijja okukolebwa, abantu bajja kusituka bagwa okufuusa nga motion etuuse ku floor ya parliament. Yombako wa budadiri wesi nandana mafabye nga maliza okusa omukono ku kiteeso aliko byalambuludde. Abantu bano balina okulaga kiki kye baakola ekituufu ekirina okubawaisa ssente zino. Nze nandala nali parliamentary commission, nali the leader of opposition, ndowooza nze yasinga okukola wano, sifunanga wade 10 ate sina satwalangako n'erivu. Lwaki bano babawo bakola ki? Bwata wadde bakamishona amagezi bakomyewo ensimbi z'omusolo ng'ebigambo tebinaba kwongera kwononeka. Fakti tetubasaba bakomyewo sente zaffe ffe wano tulinze debate. Obedi Lutale yakusakidde Gulenkulu Abukedde TV.